Egulere yo musumba gasini gabizaya asumbe kanisa ya Revival Church ekawala lyawaza abantu banja matu olufanyuma lwa mukazi Brenda Nalubega okumulumizanga bwe yamukaka kabozi namuzalamu omwana emyaka 8 emabega olwovunanza wokulabirira omwana ono nabulekera abazira kisa egulo maulire gafe agataliiko nfufu twakulaza egulere lino embeera bwe yabijiridde omusumba Yiga ku kkooti enkulu mu Kampala ng'omukazi ono bwe beddira omuziro ogumu amulumiriza okumuzalamu omwana aye namusiiga n'endwadde enkambwe mbwe Nalubega yabadde omugonvu yategezeza nti yadduse nabudduse ku kitanda mu ddwaliro kulwe mulago okujja okuwa obujulizi ku musumba Yiga era yanyonnyodde nga bwe yagendewo omusumba amusabire afune emisimbi ze baali beetaaga nebba okusobola okukola omukolo gwabwe ogw'okwanjula kyokka omusumba Yiga n'asala olukujjukujju n'amutegeeza nga bwe yali agenda okumusabirira awaka era n'amutwala mu maka agamu ng'eno gye yamukakira akaboozi. Naŋŋamba agenda kumusabirira awaka ne tugenda amaka nga malungi ne batukulira ne batuyingira. Yiga ku kkooti yabuzeewo katonda okugwa ekigwo olw'engeri ebadde adduka mu kamera ssaako n'abantu ssekinnoomu bakiraba mutayizange bamukuba olube. Ensonga okugenda mu kkooti enkulu kyaddirira omulamuzi w'e Nabweru Muse Musimbi okulagira Yiga awenga Nalubega ebeddira omuziro ogumu ensimbi 15,000 buli mwezi asobole okulabirira omwana gwe yazaalamu oluvannyuma lw'omukaka akaboozi kyokka Yiga n'addukira mu kkooti eno enkulu ng'ategeeza ng'omulamuzi bwe yali takutte bulungi ensonga ze. Egulire lino lyasiikudde emmeme y'abasumba abamu nga ye omusumba David Kiganda owa Christianity Focus Center mu Kisenyi alumbye omusumba Yiga olw'ebyo ebyalabikidde gataliiko nfuufu n'ategeeza nti yeewuunya n'abantu nga bano engeri gye baweebwamu amabaluwa agabakkiriza okutandikawo amakanisa. Naye tunakkiriziganya nti obwo fatisi buvunaanyizibwa bwaffe nnyo kubanga si ffe tuba walayisinsi okubeerawo oba okwekizisitinga. Obuvunaanyizibwa obwo tubuzaayo ku mutwe gwa gavumenti nti yo yevunaanyizibwa kuba yali kurutinga mu lulimi olwaffe olw'ekibuulizi gavumenti yebodeininga. Ajjukiza n'abasumbibwa okwegendereza ababasumba era n'abasaba babeerangawo embeera ey'okwagala okubakwakulako ebyabwe beekubira enduulu eri bekikwatako basobole okuyambibwa. Oba abagoberezi nabo tugwanidde ndoza tubalabule naye ngera tuzze tubalabula emyaka gyonna nti tutekemu ko kubwegendereza kubanga tulimu okufuuka omuyiggo n'okugwanga mu mitego. Ye omwogezi w'ekibiina ekigatta babudaabuda abantu mu ggwanga ekya Uganda Counseling Association Ali Male naye avumiridde eky'omusumba Yiga okwerimbika mu kuweereza Katonda ate nga ye yeeweereza. Bannaffe bannaddiini naddala ba pastors abagenze maaso n'okukozesa ekigambo kya counseling ate nga kino kigambo kikozesebwa bakugu bokka abate. Asabye gavumenti ebeeko n'engeri gyekangavulamu abantu abeefuula abudaabuda abantu aye ne bamaliriza nga babongeddeko ennaku. Kubanga tumanyi bangi abali eyo bwe basirisizza emimwa abavuddeyo be batono naye bye basirisizza emimwa bye batiisatiisa bangi tubasaba muveeyo ku nsonga eno. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.